Article 10 eya 1995 Constitution. Yabadde awandiise ekiwandiiko, era ekiwandiiko ekyo bakiyita ekiwandiiko ekyo bakiyita executive order. Executive order kibeera kiragiro president kyawandiika ng'alina ensonga z'ayagala okulambika mu bukulembeze. Ensonga esookera ddala lwaki tubayisa olwaleero kwe kubanga tuganye ekiwandiiko ekyo, kubanga ekiwandiiko ekyo tekirina na katono gye kiyambamu munyarwanda yenna yenna owa Uganda, okuggyako abo bokka bokka nga bwe mubadde mukimanyi mu Article 10 bweyogera, abava empororo, Mpororo ze Ntungamo, Kisoro ne Kabale. Abanyarwanda bonna bonna abali mu bitundu ebya Buganda, Busoga, Kyenkwanzi, Gomba, saidi ze eyo, saidi za Kawolo, abo bonna bonna nga wazaalibwawo, nga bazadde bo bazaalibwawo, nga baviira ddala awo, bonna bonna ekiwandiiko ekyo kiba kibajjako obutuuze direct. Ensonga endala y'okubeera n'okubeera emmomboze. Emmombo egundi ekiwandiiko kino kireetera Abannayuganda aboogera olulimi Olunyarwanda, okuggyako ab'ebitundu ebyo byenjogedde, Mpororo, Kisoro, Ntungamo ne Kabale, okubeera nga mmomboze mu Uganda wano. Ekintu ekizibu ennyo ekiyinza okuleeta obuzibu. Ekirala, ensonga y'amateeka. Tumanyi bulungi nnyo nti ensonga ezo pulezidenti bw'aba asazeewo ekintu, ekiwandiiko ekyo kiwandiiko kikulu, ate kiwandiiko kiyinza okuleeta obuzibu. So n'olwekyo ffe tulinze ekiwandiiko ekyo okubeera nga tukikozesa okubeera nga tutwala gavumenti ya Uganda mu kooti eya East Africa mu kusooka, nga tetunaba kugitwala mu kooti ey'ensi yonna, okubeera nga ensonga eno egezaako kubanga bagitereeza mu mbeera ey'amateeka. Namba 4 kwe kubaawo enteeseganya. Twagala enteeseganya wakati w'omukulembeze w'eggwanga ow'ekitiibwa President Museveni, okubeera nga tusisinkana okugezaako okulaba butya ekiwandiiko kino nga tekinnafuluma oba nga kifulumye, butya bwe tuyinza okukola ensonga eno ng'eyitira ddala mu mateeka mu kukyusa akawaayiro 10 okubeera nga tereetawo buzibu bwonna mu Uganda, kubanga abantu 6 million okuba nga obagyeko obunnansi nga babadde bamanyi nti be bantu beboogerako mu constitution namba 2, nti be bali mu kwogerako. Olwaleero n'obagamba nti balina okusaba obutuuze, kibayita naturalization, nga balina n'okwogera eggwanga lye bavaamu lye batamanyi, nga bazaalibwa wano, nga bajjajja baabwe bonna bonna bali wano, nga bonna bonna mubamanyi nti Abanyarwanda bonna bonna abali mu Buganda, for example nze benkiikirira mu lukiiko e Mmengo, Buganda berecognizinga obulungi nti Bannayuganda, ng'oli mu kubagamba nti temuli Bannayuganda, wabula mulina okusaba obutuuze nga muzaayo obutuuze mu nsi endala gye batamanyi. Ekintu ekyo kibeera kya bulabe nnyo. So ensonga endala ye campaign egenda mu maaso okubeera nga tunnyonnyola eggwanga lyaffe Abanyarwanda mu Uganda wonna okubeera nga bawagira ensonga y'okukyusa akawaayiro 10, kubanga akawaayiro 10 ke kokka akagenda okubawa obutuuze obwannamaddala obwesigamye ku mateeka. Ebirala byonna byonna bintu byakubeera nga babafuula nga bapangisa, era bintu biyinza n'okubaleetera obuzibu mu biseera eby'omu maaso. Abanyarwanda bakoze ebintu bingi nnyo wano mu Uganda. Abanyarwanda balina amataka, Abanyarwanda balina ebizimbe, Abanyarwanda basasudde emisolo ku ggwanga lino Uganda nga litandika mu 1962 nga bwe tubadde tubagamba. Olwaleero okubafuula emmomboze, okubagamba nti basabe obutuuze nga balina okugenda mu Interpol, okubeera nga Interpol enoonyereza oba basaanidde oba tebasaanidde, nga bantu for example bavudde Namutamba, bavudde Gomba, bavudde Masaka, nga tebalina kintu kyonna kye bamanyi. Kintu si kyangu. Okusaba obutuuze by naturalization kitegeeza nti olina okusasula 100,000 okusinziira ku kiwandiiko kya NIRA kye yafulumya ne immigration. Omuntu okusaba obutuuze olina okusasula 100,000 okubeera nga bakuwa certificate eyo. Kati mulabe bannayuganda ababadde bamanyi nti bannayuganda nga bamaze wano emyaka 100 okubagamba nti basasule 100,000 basobole okukkirizibwa okufuuka bannayuganda. Nze ndowooza twetaaga okuddamu ne tusisinkana owekitiibwa pulezidenti tumunyonyole obuzibu obuyinza okuva mu nsonga eno ey'okubeera nga bannayuganda babajjako obutuuze mu lukujjukujju. N'olwekyo tusaba gavumenti ne bekikwatako bonna bonna era ne bannayuganda abalala okubanga tukwasiza wamu okulaba nga ensonga eno tugikola ki, tugigonjoola mu mirembe. Neewale nnyo.